Wetukele denga tulikusaidia amito. Tuve kubia Zari Hassani. Nze nagamba sicha damu kuyomba na Zari. Ela na mweso nyewa. Kati nasigala kuwe ilachi motivational speaker. Tuli waneno ewa amito. Omukolo gwa amito gwa badewo. Social media mutade kakalirire mugambo. Otulete loto tusajia wetu. Tutaweza inchi. Elanga manji nyoba labiseko. Abantu ba manya. Abana banabakoza amanya ku social media ne bano ba public figures abenja wulo bavudde ne batandika okumonkinga omuwala ono nga bayisamu omusajja w'amaaso nga boogerera omusajja w'ebibi olw'okuba omusajja yakula ng'ali different from other creatures kyentegeeza omusajja mumpi nnyo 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 ava wano wa fuuti kati ekyo kireetedde social media okuvaayo okuteeka omwana ono kakaliriro n'ebbaawe era ku ebyo bamumazeeko eddembe. Nzenga shila adita nabaga mambeda nyo kusaidia abantu. Sina lukusaruna, lukera kera kumacha kujajinga mtu. Buliomu waulidide sanyo, wa Yiino okugenda. It does not matter. Oba musajja wafana natya, oba mulema, oba mumpi, oba mukupa, oba muchi. As long as ye mtu goya gala kuwemirembe, my dear sister, go. Totu wala opinioni za abantu. My opinion as Sheila Adita, it does not matter in your life. Opinions is abantu abala, they don't matter. Aba abantu ababera nga tuli mukumonkinga, we cannot put food on your table. Fa abantu ababera okugamba lwaki ofumbiddwa kasajja akafaanana bwe katyo. Baba we bakuwe bakitaabwe bobo ofumbirwa. Yenze Sheila Adita wobo subscribe in the video negenda kutuka ku commentinga nga gwe omu atula kachiko kachaneno imbagala nnyo mwebale kumbelera omwebale kunjagala nzani ayagalibwa ense namba. Mukoze ekintu kirungi nnyo imbagala nnyo. Nfuna amasimu manji ag'abantu nga bagamaze ekirooto kyange kulabako ekirooto kyange kutuukirira ekirooto kyange kino mwena mujja kundaba. Tujja kukolawo akakiiko nga ndi wakumitinga ku bafanzi bange mundabeko maaso ku maaso. Mulimu namba ndaba maaso ku maaso naye nga temumanyi. Omanyi wetutuula mu filter tufaananako bulungi naye mu real life boy nga tulizi damage. Eyo nga tuvuddeyo tuzzayo ku mukolo gwa muganda waffe gwalaba akatambika neno olowooza ki omukolo gwa muganda waffe ono ogulowoozaako ki gwolowooza asaana okuvumibwa asaana asaanira kino kye muli mu mukola olw'okuba bbaawe was born different mukitunule katusooke tugendeko mu mikolo gya muganda waffe ono amito ate era tukomewo n'endowooza z'abantu. Ekisiibye ku internet olunaku lulamba amito nga agenda akyaza omwami we nga agaana okupostinga omwami we wantu wonna ng'omwami we mugenda mumukwata ebifaanani nga mutandika okuseka mwomwami yenkana atya omwana yasekiwalinze visa mwabawanvu abaami bammwe nga tebabanjulanga amito genda ofumbe maado oba omusajja wa kukoma mu nkwawa oba akukoma mu kugulu. Wama congratulations omwana w'obuwala wanonga wali ennugu bino ebyano oloza bisa okusanyukirako. Era munnamwe yabadde akwese omusajja we ne mumujjayo eri ne mugenda ne mumusomba ne mumuleeta eno. Ky'ovola ba kyokka singa ffenno watuyitira ddala fa ab'olugambo tolina gwe wayise ng'otutiira ddala kati weebuuze bwe wabadde weesiga bennyini be baatadde ebifaanani by'omwami waali tuyise lumu ne tubita lumu. Wama kongs. Ema. Oyo muliko weka maada bakwesonyiwe. Before you start abusing someone's man, umsaji, gondi katuwalo mwala bambi amito. Amito mkwanu gwanga, amito ya fombidwa. Buli omwali kwa amito, akasajja kampi. Before you start abusing amito's man, do you have a man? Do you have a man? Some of you have tall men, but okusomawe kutuuka. Okusomawe kutuuka, mumu sasura fizi. Baso kana bazi n'okufuna shopping muli na abasajja abawanvu ne mumubalabirira muli na abasajja abawanvu ne mulinga abatalina osanga omuntu nga ino musajja wenga mumpi ne nga buli kimwa kimala abana abasoma yevuga obera okwo ovuma buli omu kikugasa kyo kuba n'omusajja nga muwanvu naye nga wallahi gwe wekozesa enviri gwe wekozesa enjala olinya uba abana gwaba werera nenga you chose a tall man chukuyamba chi you have a tall man that you take care of. Oyo no ye mwana muwala the beautiful amito. First and foremost kangameti congratulations to you my sister webali kutuka kubuwanguzi webali kutuka kuchino nga sinaba kuogera bigambo binji muganda wange
tofayo kubichi abantu bye boogera. Omanyi abawala bali bamekeyo abeegomba okutuuka w'otuuse. Ye omanyi abakyala bali bameka abayaayaana okufuna abasajja abagamba yes you are the chosen one, kankufuule mukyala wange banji. Omanyi abawala bali bameka abasiiba ku ndagu, abasiiba mu basawo nga banoonya babeezi. Ne babakozesa bye batalina bakozesa, abasawo babeebaseeko, babaliisizza ebintu ebikyafu okuli ebyoya n'empitambi, okubasuza ng'ebweru, okubeebasanga n'emisota, okubakozesa bye batalina bakozesa in name okufuna ababeezi. Ofunye owuwo, appreciate that. Ofunye omusajja w'obeera n'oyo. Ife nga public tetuyina odosti yonna ekusalirawo. Kwani gw'oyina okufumbirwa, gw'oyina okwagala, omwagadde ddi na biki? Bangi baleese opinioni yaabwe nti oyinza okuba omusajja oyo omwagalako ssente. It's okay to get married for money. Bw'obanga ofumbiddwa lwa ssente, it's okay. Kubanga at the end of the day, fenna fenna abakyala twagala nnyo ssente. Era ng'ekisinga tusikiriza okubeera n'abasajja ssente. Mbulira abakazi bamekeeyo abafumbirwa abasajja nti ng'amufumbiddwa lwa bwavu. Batono bonna bagenda olw'ensonga baagala kubalabirira, baagala kubafaako, baagala kubawa. Fenna fenna kye kitwala mu bufumbo. Naye gw'oba ofunye omwami akwagadde with no boundaries, nga tataddewo miziziko gyonna, akwagadde nga bw'oligo. Inze bye njogere saa zino tebimataringa kuki musajja wo kyafaanana. It does not matter. Gw'ogenda okusula n'oli omusajja, gw'ogenda okubeera naye, gw'ogenda okusimba naye, gw'omutegeera, inze ali mukuwa opinioni simutegeera, oba muwanvu, oba muddugavu, oba mweru, oba muzungu, oba ani, gwe genda ne bbaawo kubanga ye wuwo. Gwe walonze mu bangi kati kankubuuze, lwaki tewayagadde muwanvu? Bw'abanga omuwanvu y'asobola okukola gwe by'oyagala, lwaki si gwe wagenze naye n'ogenda n'oyo? Olw'ensonga nti by'oyagala oli yabiina. Abo bonna bonna abali mu kupini nga bagambe bakuwe bakitaabwe bwe baba balaba nti gwe osaana omusajja asingako awo, omusajja asingako awo balina kuba bakitaabwe be baba bakuwa. So nze nkukuutira ng'omwana ow'obuwala, genda enjoy your life. Era nga kigambibwa nti ku mukolo guneeno Amito yabadde asabye bawe aleme kukwatibwa vidiyo yonna, aleme kukwatibwa vidiyo yonna yadde okubibwa ekifaananyi. Muganda wange toswalanga ku ndabikayo, toswalanga. Omwami oyo yandibanga afaanana bwatyo naye ng'asinga bangi ate abafaanana obulungi ennyo ng'abantu bwe balowooza. Nze ŋŋamba essanyu, it's all what matters. Essanyu kubanga ffenna lye tunoonya. Nze ndi mukyala, ndi mwana wa buwala. Bwe ndaba omuntu nga muwala munnange ng'atuuse ku ekyo ky'abadde ayaayaani akyayagala ebbanga, I let you go. Era nkusanyukirako olw'ensonga ffenna ffenna ky'oliko, ky'olimu, naffe kye tuyaayaanira. Abamu kwetuuza eyo ne beekaza, naye nga badda mu bisenge byabwe ne bakaaba. Tebalina basajja babakubirako ku masimu, tebalina basajja basobola bawaako ku birabo, tebalina basajja basobola kukyalako waabwe mafamilizi gaabwe, tebalina basajja babasuusuutako, tewali muntu akulowoozaako. Kiruma nnyo okubeerawo nga teriini muntu akwagala, nga toyina a man to support you, or a man to love you, a man to care for you, a man agenda okubeerawo gw'ogenda okuteekako your shoulder if things go wrong. So w'oba omufunye, genda n'oyo, I support you. Yenze Shila Adita, endowooza zammwe tugenda kuba tuziraba era nga tuziwa ekitiibwa mu katambi kaneno. Embaga nnyo.